But preliminarily, if you have got to see the delay I'm talking about, it is not true that these are very sophisticated professional killers. It's not. Because I was also looking at their weaknesses on the food. I was just also looking at the weaknesses that they also had. And I was only crying, I wish I was a foot soldier there. This thug would have not got away. Nkwaniriza gwe mukwano gwaffe atulaba era nga nkujukiza nti subscribe ati tewera biro kunyiga akadde osobola okufuna notifications biro tuleta videos mpya banamasaka nga bakyeyongera okufa olw'abasajja ab'ebijambiya abagenda maaso n'okuba nti babalumba buli lunaku nga babatta babasindikira ebibaluwa bawandika ku mayumba nga babalabula nti essaawa yonna bajja kuba nga babasalako emitwe. Tujukira bulungi nti General Katumba Wamala we baamulumba ne baba mukuba amasasi agawera amasasi agatta abantu be yali nabo mmoroka. General Katumba Wamala amasasi gaamuyita mu mikono yena yena ng'emikono giringa egikutuseko naye nga kwejiri. General Katumba Wamala musajja ow'amaanyi musajja alwanye entalo ez'amaanyi naye olaba yalumbibwa abasajja nga bayina emmundu wano mu ggwanga Uganda. Omugenzi Major General Paul Oketch yavaayo n'atugamba nti abasajja abaalumbye Katumba Wamala babadde tebali professional babadde batemu naye nga batemu abatali professional abatemu abatalina bukugu newankubadde babadde n'emmundu newankubadde babadde n'ebikozesebwa naye tebabadde bakugu. Oluvannyuma information n'efuluma ng'eraga nti abasajja abaalumbye General Katumba Wamala babadde basajja aba ADF ADF kibinja ekyabayeekera abali DR Congo naye ne bagamba nti ADF omukulu wa akulira ADF ayina abasajja wano mu ggwanga era beebo bwe baakutte baabakutte n'emmundu eziwera. Sawa zino banamasaka bali mu kufa. Hassan Kasinje yavuddeyo n'atugamba nti abantu abagenda masono gamba nti abo be bayeekera abali e Masaka balimba n'agamba nti abantu abo babbi bubbi ky'ovola babalumba ne batta omubbi walumba omuntu omubbi abaako ne kyayagala omubbi talina budde bwakwonoona. Omubbi walumba aba ayagala sente kintu kyonna kya at least akufiiriza. Oba oyina TV n'ajasayasa yonna naye omubbi talumba kutta. Ekyebuuzibwa baani ab'ebijambiya abali e Masaka abatta abantu. Ngo connections and information ono owa General Katumba Wamala we yalumbibwa ne bagamba nti abo siba professional abo siba temu abakugu. Major General Paul Oketch bwe yatugamba nti abantu abo battemu naye si bakugu bayingira batya mu Uganda balina batya ez'emmundu. Abasajja ab'ebijambiya abali e Masaka baatuuse n'okulabula poliisi ne babasuulira ebibaluwa ne babagamba nti basajja mmwe tubalaba mulawuna essaawa yonna tubakima abasajja abakambwe ab'ebijambiya abali e Masaka. Nga bwe twogera olunaku olwaleero bannamasaka bakyeyongera okuba nti balumbibwa abasajja abo ab'ebijambiya ate bwe babalumba tebalina kye babba tebasitula TV tebasitula simu tebalina kintu kyonna kye batwala okujjako okutta abakadde abali e Masaka. Hassan Kasinje oluvannyuma lw'otugamba nti abantu abo si bayeekera babbi bubbi mubbi kikaaki wano mu kibuga Kampala eyali akubye omuntu eŋŋoomi ng'alina essimu n'agimulekera ne yeeyongerayo taliiyo. Byati byatandika 2017-2018 ejambiya byatandika 2009 byatandikira kyana mukaaka nebiryoka nebiranda mu districts endala ate nze mbadde mu nkola y'okulaba nti tuwanyisa ebijambiya wano mu Greater Masaka so kino nkimanyi bulungi era tewali muntu asobola okumpalekta ku kintu kino bano abamenyi b'amateeka these are robbers abaagala kutulugunya abantu abaagala kubabbako ebintu byabwe abaagala kubabbako sente kubanyagako ebyamaguzi byabwe naye nga oluusi
bayinzo kujja ne batta omuntu nga tebalina kye batutte. Kwegamba baagala baleete embeera eyo fejeteeka mu politics nti they are rebels. These are criminals. Asani Kasinja agambye nti bagenda kukola buli kisoboka okwanganga embeera ezuuse mu bitundu by'e Buddu esusa abantu ku tebuukye. Tulina okulaba nti n'abo abatabadde mu yunifoomu balina okubanga bali bulindaala okulaba nti tutalaga ebitundu bino, tukola zi patrols. Ekirala okulaba nti abantu tubafunira enamba ze balina okukozesa singa babaawo n'obuzibu mu byalo gye bali. Enamba ezo counter phones ziteekwa okubeerawo. Nsanze counter phones bbiri mu Sembabule, ey'erw'emiyaga n'eya wano Sembabule. Naye tulina stations mukaaga. N'amaze okukubira aba ICT olwaleero bateekwa okuteekawo counter phones mu stations endala, ey'ebitakuli, ey'ematete. Ate tugambye nti tuteekwa okuteekawo police esitukira mu mangu. Sembabule bigenda mu maaso. District is tiranye nga Rwengo nga Masaka twasazeewo ekisookera ddala n'agulidde baosibona okuyita bakya persons mu bitundu byabwe na babasomesa na babaweereza enamba zaabwe. Obaraba omuntu gwe tetegeera mu kitundu kyabwe akubire polisi mu bwangu ate twanaagulidde baosiba boogere ne defense kuva ku kyalo akakiiko ka LC boogere nabo babasomese kukwata ku security baburire n'abantu obaraba omuntu ekyo gwe atari wa kitundu ekyo akubire polisi mu bwangu.